na dalino radio. Amine nene. Ati chena kola, waliwa baba ina engiri ya wejebabe iramu, nze mbasibira yevi zindaro. Batu uli rakati. Enyo, kakati. Achukubali ya mukama. Eitho ya gara, obato ya gara, na uja kuulida. Uja kuulida. Hakati vizindaro vya febio, ababiliko, mutumbule na ukutumbula, kupanga tumazo ukutuka. Oye, Kanso Lumu Kizito Richard. Ava singo, talieka, mbalaba katoka mwe honorable Sam Jibril Nganda. Tulsa salamu Yosef. Lauliza CBS, basebo nevanyabo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala msiza mlinyali ya mkama katondo wa chitivwa. Zikiza medi kulisayo wunabe na wadena wu. Wa Delegates Conference FDC kunakuruwa mandi. Na dala chiti unuwa na cha Uganda chivangu wasa. Mwewale kuja. Meeting ya tambu devulunji. Logame FDC. Yawali FDC. E koma hao tena chila cho yungira ko ya wade FDC bina tuongira ko yungire ya kati nzi ya manyaga nginze semu juu Ibrahim ni inga tako ni liyaji nganda liyaji nganda liyaji nganda ni indi gata ko panduwa ndi mutabaniwe ya andi FDC di gata ko edala ayagara ya na gata ko lubu omulidi gata ko baade ba mpise nesobola kujja nemba mulwadde mubutuufu nasubiddwa busubwa naye waliyo kye baakoze baagambye nti ekibiina bakiwaindinze apu process ekiwaininga apu tujuwa etandise yatandise hakati kuwaininga apu kitegeeza kugalawo ati simanyi bwana baba kigadde wo gochabera watatawo bagenda kigalawo bwe baagambye ewatata wange siyabeera yo naye obano bagenda kugalawo amakaaga bwe bagende bakola amalala bagenda kugalawo amakaaga bwe bagende bakola amalala so mungi kitufu echo acho kitufu akinyonyode bulu mungi kugalawo amakaaga mwe twatandise program eyo kugalawo yo FDC nga tusinzira mu constitution yayo era we naba tujimaliriza nga tufulumya aka ekiwandike ekigamba bwe okolagana ne FDC okolagana nayo ku lulu ebidiya tobuuza nonye kintu kimu kyokka baro yabaga your own peril and risk yes akoragana medi insereko okoragana naye kululwo era ebidirira tobuuza nasa kwa mkono kasozi Robert chief operations officer ati awobiri gwe yajyo gusako edachika tukomeye kumpeo mpuliza tinumu uzibu wanokulaba ubaka wa wasubuzi tukiza kula tutitenganye chuma chino endo za wengi na wajia kujaba antase la wengi tuchiteleza uloni kula msize na josizo kuweza akateka ko wanabese mungi wali wanabu Richard Rumu wali ensonga nyinyi wanabese mungi nyinyi ajatandi kemu kwemu ngeji tulintimwe mungi wanumba mze otua gali mpala mjijaso kempitire ampulize joli binje vili mguanga la ferino ngera vili mguanga la ferino parliament ya Uganda egenda kuloku vili kutula guru Kaunda stadium basi nzirabi yekota nga kusambula kuvano kubalaza kuloku vili weziri nga parliament yegendo kukola chichi ere minu mjiwade kule Kampala yegendo kukola era mgendo oko ababaka wajja genda babenga batusa kyemwa balondera babenga batusa kuteesa kwabwe kulwa mwe abantu abali eyo bila mbadi mfefe tolwa lero mfefe se menki zula nti walwa maloza agamu agagambe nti ababaka wana basimu juu mwali kuopposition Rumu wako simu Rumu mwe abali kuopposition temu genda baba ganyi iraga mwuzi gagamba di sente zigenda okozesa entula zino nyingi nyo ngate gwanne byokole bila bingi bali mu parliament yeyo nimbuza mbola koze njala kumbulira sente meka parliament ze kozesa ne bantu olunaku olumu ampulize joli parliament yosola baka ngabatudde obumi busatu bulunaku babugude kutaka bumeka
busatu wako kude kutaka konza chuchimu lichoku ili mbuze kwa mba mbuzao mbuza anti ya kati banabagende guru parliament ya chakirizibu wako mateka ni chakirizibu parliament itambule ituke mbitundu webo bogele kumusozi kwa tangu chitundu echo nimpani kamukatawa kangano kwa wakaburu oline mbuze choku njala kumanya bwe mugenda baba wa sente ndi watu wa sente nkola ya parliament watu wa sente ezijo tubezao se chochoka ti aha nti mwe ne mubuza nti wanabata genda wabagami ni mwabuposyo nti mugenda te baba wese nti za mwe nti bobo genze wabato genze ni wabu sigade wakuwa sente nti wanji nti wabu ule wabagami te bagenda era wajibu wa sente za hawe kubanga za isi wa parliament konze jichibu za lumu njago za lumu yero ya mbuli vimbuli doba bitufu mwenzi ngezanyo kuraba ni nkolachi kakati waluwe nsonga parliament nembuza parliament wetula ibiti sewa kani abireta olina ngatibira order paper besi ekole wanti aha ndi order paper yo buwe wajikola kuwa kensonga ni munga ndi mti niso kwenyambe haba baga ndi abalite wagenda yo kwa mwrozi galu kisente mugenda chini mwakono na sente mubuza abasigadde bana abawanti n'abasigadde n'abate bagenzi bajja bawa naye bali abagenzi bawa basobola okuteesa ekiteeso abagenzi kukola babawa konzi nje kibuza semujo namula mubuze kana mubuza katabuka ikano kola ne mubuza njalombuli abaka abali mu Buganda abali mu parliament nampandikira DP jinsose na tuli mu parliament bali mwenda naye omusanvu guva mu Buganda wandike chulumu. Timusavu guvawa. Nemugamba FDC. Kana kasajaka katabuli kikikari yoko kana wala basatu. Semuju na ne kabusu. Bali basatu. Avava mbuganda. Nensibami. Avava meka. Gulio msavu avava mbuganda. Sakaba FDC abasatu. Ndiye kumi wandika. Noop. Nangati abali atano mbatano. Bavawa mbuganda. NRM. Nanga mabali asatu musanvu. Anti yobina nyumia. Bwembule kachai wanywa. Yase nyingenda zisawe. Nemuga kakati waluwe. Nemuga kakati waluwa ate. Ba independent. Kwa zimanyi yon sanja ni javira. Haunaba Buganda. Ogasaba mekabo. Rumu. Gata rumu. Asatu mu musanvu. Ugata kata anumuwa batano. Ne kumi. Mina. Tepana wera chukumi. Wabulayo. Wabulayo. Samunye nabende sayo. Wabulayo. Ndese DP musanvu. Nendeta FDC basatu. Elio kumi. Nendeta NUP watano mbatano. Zonkaga musanvu mubana. NRM wasatu musanvu. Chukumi shuwezi. Nendeta Javira. Chukumi nga mubana. Chukumi mubana. Mm. Chukumi nchumaze mga tingenze. Bera bulonji. Nenzija. Kandi kati hawa kabuta gase Muganda mulimu. Abachikiri abavubuka mulimu na abalima abakichali abaliko obulemu bawa kazi katuwale mweno ngaba kato ono besa mjo katuwale mwundi gumunga chikumi mukumina chikumi chikumi mukumina batana munga kumina batana yobyo nabwe mbitegede nizi ni wino wangi konza jumu verifyinga yirumo binyugede bitofu NRM ya isaba wakabayo President wa chairman wa yaba ise. Elange nsonga yaba tute kuogera kumwanyi. Ne yunula. Yutongo lebi. Bebele. Na waka njagala yunule veo. Ne UCDA. UCDA kula chirumu. UCDA ya chitongo lechikola kumutindo. Ogwa. Mwanyi. Mu Uganda. Elange mbade mpule mulega mkutuguli ogwa china na mnenga sa mulega saviseru. Na ganti Uganda yungi dukulinyo mutindo. Mkutunda M1 nangati ya mwai wa singaziru masaka western yeyo Mbuganda masaka wengo weyo chibuzo chidi chibati chwa mwana basi mjuru ansonga njala hata uliza watambule no kumanya ono wenare mwaiise bajibale nga wajau nja kwe siba kumwanyi kwa yekatikira jibade konyo nga mwuri la M1 no chibu kakomo M1 ya fi era wano batu gamba ne mwaiteri wa mchijimbe nyumu abantu wa Buganda manye nje wanava buwavu Museveni na hita ababe tujewe bajewe mwanyi
ewa chitongri chiveo chitongri chiveo mwaba mwimbo gamba temugenda Chatugende guru temugende guru una kwa chitose wana achireta ni wajawe mwanyi muna hatu gamba chise mjune rumu rumu mzina ngukuwa muli tugamba mutia ya rabbi kanzi katunu chuma chitadete honorable room yori kaguta museven kuno guwa hakubi ya chitadete chitese chundishu jao chitongole chimwanyi bibiri muna hatu gamba mutia nga wachi isi zanga temugenze ni mutagenda sente babawa mugamba mugenderi sente ziba nyingi akati loya gwe ino mzindalo medi ebibuzo njabida munga bubirese ngenda bikunganya mubikunganya mfune ansa yabyo mu parliament twatula nzijukira speaker yali akola communication from the chair naleta ensonga ye kubanga bobera nga gwo kulembera obera n'ensonga zo zewandi agadde zikolebweko era debate yaliwo kumala essaawa bbiri songa ku order paper kwaliko ebintu bingi ebirala naye nga abantu babuuza tugenda kufuna muki mu kutwambuza parliament mu bitundu ebyenjawulo yesebo era oje twamalira ng'ekibuuzo kiteereddwawo we twamalirira ddala okukola resolution nga fenna tukkiriza nti tuzitambuze kubanga eno parliament yeyaffe y'abantu era lwakubiri lwetuula ku lwokubiri lwetuula parliament bwemala okusalawo ekintu ekintu kyonna kigenderako ne sente ezinakitambuza era sente ezo neziyisibwa nga zakola mulimu ogwo kakati tewali wongeri joto wairo made mpita ku parliament yao nga ngenda made nyine baluwa jinjao kuandika nenda banga bati imbie nti first regional parliament sitting egenda kubeerawo okuvanga abiri munana okutuuka nga asatu kiba kitegeeza mu programu ya parliament mwechiri kakati yes omuntu aba n'ensonga bwaganti sente nyingi ezigenda okukozesebwa naye ate era ne bwe tutuula wano era sente nyingi zoyogedde obuwumbi busatu bukozesebwa oba muli Kampala oba muli Gulu oba tetuliyo oba otudde oba tutudde esente zikola ki zifuluma ezo za mwe wa musoro kakati parliament egenda etule guru tegena kutula guru yoka egenda kuvayo etule mbali eveyo etule mbalala eje Masaka the regions enya kiba kitegeeza ascertainment money was ascertained sente zaweebwayo dda okutambuza ekyo ero kituukiriza kakati obajja oli oba toliyo waliyo nanyini order paper ye speaker oba ogenze wali mu parliament bwe tuba tutudde oba otuddewo oba totuddewo okujonga tewali kolamu parliament yebejja kolaki ebejja genda maaso kakati bwe tuba tulemesa nti twagala tuleme kugenda ate twandibaddekera ebikolwa bye tukola kale wakiri kolamu nerema kubeerayo ekyo twakirowoozezzaako simanyi kati tuba tuli awo lopu nakola communication naga nti abo opposition temujja kugenda gulu lwa nsonga esente ezigenda okozesebwa nyingi netugamba ya ayinza okuba ne point netulinda tuyitibwe kubanga wabeerawo ensonga enkulu ng'eyo ba stakeholders fena abakwatibwako nga bw'obaze wali bagundi musanvu bano basatu bano bameka abo position fena ekikumi mu omwenda nza tuli kikumi mwenda if I'm not mistaken kikumi mu mwenda twandibadde tuyitibwa nebaba abangi ti waliwo kino tukole tutya naye nafuna communication kyobula nawandiisa ebbaluwa nga mpandiikira lead of opposition mukama wange honorable Senyonyi nga mmuga nti nga tetunnaba kubaako kye tusalawo ayite mangu olukiiko lwa caucus ya opposition
tubiteke ku minzani buli omwa abeko kya agamba kubanga mubali ku opposition mulimu abava mu north aba UPC bonna bava mu north by the way bonna bavalango bali 10 waliwo abe FDC abava mu acholi nerango na walala je bali kakati boto inabo jabaga mera watu za press conference olumuntu ali wano ntuchogerako bone baganti parliament okusituka negende wawe balaba mukisa gwa manyi nyo kakati watia bwe tutagenda tubategeza te tubagaliza mikisa waliyo abalinzo kola sente kubanga babaka bwe bana agenda bajja kutambula bajja kusula mu hotel parliament tegena na hotel bajja kola buli kimu kyebakola nga bali wano bali abeeri kyebakola nga bali wano naffe twagala okukikola nga tuli eri kakati bwe bajja ko omukisa nobaga nti temugenda waliwo yanditunze kasoli we nga jamu tundaye nako sigiri agwe kasigale nga jukire ekyo nti nza ababaka lwe bali wano esigiri musawe mu yali ekoze eki ngekalidde n'ebintu ebirala kati ekikulu kya byonna abantu kyesaagala beerabire bwe waliwo omusango gwa togikwatako ndoza bawi tanga togikwatako kyekyali ekigambo ekiri famous ennyo court of appeal etuula court of appeal ye constitutional court etuula Kampala gyemanyiddwa naye ku olwo abalamuzi bonna baava wano ne bagenda embaale era abantu b'embaale ekyo kyabasigalako buli lw'oyogera ku musango ogwo abantu baga ogwali embaale kyabasigalako kati waliwo ekintu ekikulu kyoleese kyemmwanyi Ssemujju ono akimanyi Honorable Ssemujju okufulumya omulundi ogwasa okufulumya ekintu kyemmwanyi mu paramenti lwali lutalo namuzisa mukama n'atuyamba ne tukiggusa omukulu n'atamatira n'akyogera n'okyogera nti sikoze eki simatidde kakati aleesa amendment enkyukakyuka mu tteeka naye ng'etteeka ligamba nti kujjawo Uganda Coffee Authority evirewo ddala kakati ewaffe wano emitiyana wenja okwogera by the way mu constituency yange mu district y'emitiyana mwemuli omuluka ogusinga okulima emmwanyi omuluka gw'ebukooba okulima emmwanyi ewaffe mu mitiyana gwe gusinga omuluka gw'ebukooba abantu basimbye emmwanyi kubamba kubiriza tyekyobugagga kyetulinawo mmwanyi kati obuziza akabuuza akakulu ennyo tetuliiyo abaalwana tulemese kino fenna tusigadde Kampala neno tusasula batusasudde twebase mu mayumba gaffe eri bakitadde ku order paper nti abajambula tebazze basigadde Kampala Honorable Ssemujju oba agenzeeko waabwe kulaba kubeewaabwe nange nyinza okuba ngenze mitiyana eri ne bateeka ku order paper first of all bali bagenda kuba batuyinako obusungu baga nti ente mutu agaliza mwe mulime mwanyi kakati katujikube kati bajja jikuba batufulumye ekibuzo ky'okubuziza ekikulu fa abantu tubagambe ki mugenda tugamba ki ebibuzo ebyo byennyini tuba tetuyina ansa yabyo kubanga omukisaba weguli ogukyogerako bakuwadde facilitation ogenda okyogereko yonna gy'okyogererako rule 7 ekugamba bweti rule 7 of the rules of procedure nti speaker yanasalangawo by way of making a declaration nti parliament yetuula wano awo watuula awo bwasalawo nti ejja kuba wano gw'omubaka wa parliament buvunaanyizibwa bwo genda okubeerawo kubanga ebiyisibwa byonna oba obaddewo batobaddewo oba obaddewo naawe bikukola ki bikukwatako kyovula batuva wano netugenda netutuule kololo eyo teriyo kizimbe kya parliament naye bakola declaration era parliament negenda maaso kakati newankubadde nti waliwo ensonga endala ezesente ezaaki zonna naye tuyina okutunuulira kati bya buntu bino byenjogera abantu bali bwe tutagenda bagenda tulowoozaako ki ekyokubiri bwe tunaamala okwetooloola wonna eyina okutuula e Masaka balyoke batugambe nti bantu mmwe mwina omutima omubi bwe yali etudde ewaffe temwajja kakati mwagala mmwe tujje ng'etudde ewammwe
kati abantu be Masaka kwege na kutula Masaka parliament inaija kutula yo e Masaka simanyi wabanaga nti tuli basanyufu nnyo kubanga parliament teze kutula Masaka lwansonga parliament chidinga president bwana jia e Masulita ajane bintu bingi nnyo n'omuntu byabatabaze byonna jja nabyo kakati oba mwe muganyi muganyo gene mbale muganyo genda buli wamu nafete tujja genda wa Masaka tuba tuweretedde bino birowoozo bya de okutandika okusajjula obukyayi n'okweyawulamu kumpi tetwetegekedde era tetunulidde wala yebbaluwa gye mpandiikidde mukama wange ne muga nti njagala tutuule ku mmande tusooke tutuule kubanga reassessment tekiyina buzibu medi oyinza okukola okusalawo weka olujjana oyita mukazi wono omugana ewe nasazeewo bwenti tusooke tukyogereko olujjana ogana abatabani mujje kati nze mbadde ndowooza nti kulwa famire eya opposition yes, akirize kumande tutuulemu nga opposition caucus tukole okusalawo fenna tulabe oba okusalawo kwe tusalawo mu future kutuyamba era oba kutuleka nga tukyayimiridde nga opposition nze kuba medi saagala kubeera saint simanyi bwe ngenda kiza mu Luganda omutuukirivu nedda kuba ndi muntu okay. Kakati njagala okusalawo kwe kwonna maliriza medi akujje ku butuukirivu tugende mu byobuntu tusoke tuogere ebyobuntu parliament ebamu ebyobuntu byogedde n'ebyobuntu naye atababeera mu parliament bantu okay. Kakati tugende tuogere ng'abantu tulabe oba tusobola okukola reassessment oba tugende nga tuyimiridde kanzi jika tumusewa kwebaza ona woli kubantu kyali kumukutu ensonga honorable room ajinyonyodde ajiko banje kunyonyodde bulungi awoli obeena akabuzeemu naye nga bwatyo ye walabye ensonga Robert Ssemujju sijja kudomyona byoge na byanjudde sebo ensonga ya parliament okugenda mu mambuka n'ebitundu ebirala mutandika yayo ojukira nga twajogerako naye nga sinajigina kunzikiriza mmere dakiikaemu nokulwa leero mbadde kitalya ekkomere eryo liri awo ng'emitiyana omwasibibwa abakulembeze be FDC 36 mbadde ngenze ekitalya tulinayo 37 genda kubabuuzaako ne ntukayo ne wange ekkomere eryo pya ditekwa kusulamu abantu 12 ne bali 12 rumu zaye buli omu esulamu abantu 12 abo ne mbasaasira nnyo n'ab'enganda zaabwe naye nga abavubuka bagumu ne wagana twabalengedde delegates conference tujja wetufuluma wetwakoma wetutandikira rumu medi ndi kusaba n'otukkiriza ne twogerako ku mbeera ebeera mu makomera oboli awo doozi ya CBS engeje liri eriwanvu abakulembera amakomera balirongoosaako mu ndabiya y'abantu kubanga abasinga baba basibiddwa nga bateeberezebwa ne bamala ne bakuta naye ng'obonyeebonye ogenda eggulu yes, nenagamba nti nze ndi mugoberezi wa Kizza Besigye Kifeefe Besigye kyakkiririzaamu nti tozira bwogamba nti kino kibagenda okukola kikyamu obuvunaanyizibwa bwo kukiremesa era obujjuka kinagamba ku mulundi ogwo nti olw'okuba ndi shadow finance minister banno bwe basalawo ekintu meeting oba mu olio batoliyo okusobola okukolagana n'abantu nekyo takkiririzaamu okubasaluti n'osobola okutambula ne banno lumu mwanga yatufulumyako mu parliamenti baali bamuleseewo okutuula mu ntebe bwe bitaatambula bulungi naaga tufulumye nga tatubuuziza kata nnemere nenga nenja kulabika bubi olumuwanga bagobera ki ayina kye yagamba gavumenti okukikola tunyonyole yali atugamba okutunyonyola ku baana be baasiba okusingira ddala obungi nga baali bannuupu agamba ntubuli abaana baffe gye bali mu nambiro ansi anjagala kati saawa zino bwe mba muganye tugenze
kati ngeje twakwa ne mwana yegwe kati ono ode matching ode badenga ya maji stegede na jetulaga nene mfunga ne mfuruma ne afanda lagide kati lu mchasaba chiecho ti olumu bwobona afulumya banno oba bagulizako kati nze naliko chief opposition whip mu parliament bota baguliza akone bakirizo bolya ngo mufurubye ngambasigate nenze ndi shadow minister cabinet mwendi wesalawo ekintu ntambula nacho mu chituita collective responsibility na government singanze nali ino buvunanyizwa kwesina zino enkungana ngasagala zibereho nali nkisobola ngate ngenze ojukira kisoka wentuke guru ninangire yola ale mu kibuga wakati ninangire no kumba tuinza kumba mirundi ebiri nga nebagani tugende mbalala kati notafuna buzibu buno bwogambye nebagenda nebateesa ebiteeso obalu mukyagambye kikwata mukulime mwanyi nzani bagambye mwanyi za tuliyo kati besi jaganti a muri tudamba mutya ote kwa kulwana kulabanga tebagenze obaba bagenze teri yokutola yebesije nze twagende kasese mukalulu kawe ni chiza nga bakazem ni tugenda ku border awe mpondwe nali nije no muntu muntu msaja wa mpisa era mu Uganda muno ngambo kuleta abantu abaine mpisa muntu kulisikulu kalala jirako tugenda okutuka majiwe balondera nga tebagoberera mateka ga kulonda basimbira ine evano ne komeri atulo kuba basirikale bali mu bibombola uli omwa batidde batadeke nkofira mneruka one nkwate bafu kulonda ni nkuyimiriza nibalete munu nga zebesi bama sasi kuno nimaga munkube niteri yokulonda wano akati ni kuyimirira akavuya osirikaye nebesoza line yawe va kunekomeri tuli kasese jeno muntu yewe yaja naita electoral commission bwe bajja baruku wakati yafa yali commissioner nechiyonga Crispas yali minisaba byokwerinda najja na yali akulira detachi ya serikali naja kati muntu naagambe ikintu hajisemujo chemali nkugamba nti jeno muntu weita electoral commission ya kasese naagamba abasirikali nti bolabanga ensobi ekolebwa nga si buvunaanyizibwa bwo okujigolola oyitanga gwe kikwatako yabajigolola kinsonga lwaki mpisa electoral commission of course nange naswaliramu neki nkireetedde nti nagenda okutuukawo nga abasirikale tebagoberera amateeka ga byakulonda ne nkuyimiriza kati opposition ebadde esobola okgenda mambuka paalamenti neegiyimiririzaayo ate kyali balumye nnyo okusinziraeyo nga bakomunga paalamenti mugituddemu nkugamba ebyokkola ebyangu naye okusalawo kw'abannange kwaliwo nga siriiwo ndi shadow minister wa finance okunye nkukkiriza mu mbeera gye tulimu ey'ebyobufuzi mulimu ebijja nebibayuuya nze guno mulimu nagubeeramu ngumanyi gwakkola nabwegende limu nali nnyumiza bano balumu abapya tugenda okulwana Museveni azze okukyusa constitution mu parliament natuzanga meeting nga chief opposition whip nga mulimu abaganda wetuuka mu parliament tukubembwa zeena ali emwezi ngumi munganyinako honorable Kyagulanyi honorable zake ne Allan Ssewanyana oga tukwega tukuba bukubi ninganyina mba katunda waga nti abantu bajja tewajja tutegeeje kuza tuina magezi tusoke tunyonyole ensonga buli mwategeere kati abanaalwana munaalwana ensi etegedde ennaku ssatu tetusalangawo mpaka we twasalawo ntutuukeyo aboogera ebigambo byogere bigweye engumi zinanyoka katonda natusasi engumi zezanyoka okulembera okulembera abantu nga banyi nga bona bategera si kyangu nga mutegera kyekimu nokikola n'obwegendereza bungi kubanga kijja kulabikawo bi nga ataba baka bamu bagenza tabala nga tebagenze olumu baleteyo ebiteeso nga bya mugaso nnyo neka tufina kukigumira fe abali mu kabinenti tulabe ebinaavaayo tusabirire tebaleetayo ebiteeso ebimu nga
biina chibi koseri yobu la mbwa bantu nzine chide cha mwanyi ee ori ya itavali tuongele sala ojukila ee ya ita gunugwade gunugwine kwa guwakubiri nga akumi yao wensongeno tekeja UCDA ababa yaba ise mwete mugenze tuongele sala mwetugamba chise mjuu wetuna tu ukane tulawanga vitiride nga tugenda kusaza miti njedako uwe na mambale mwika mchibuga chambale ni msaza awagenze natani kukuzisa zili watu nga nao wakuma uwe Kampala katunu yoto yewe china agenda sente wabu mugenzi wate mugenzi temufuna chechivicha parlamenti atesa na hata atesa muna wawasasura chechimu nyeji soko demchiri anche mkugama awana wate wagenze na wagenzi sente munafuna mwenera wawasasura wanyi fena wenu tusasura ok obo genzo batu genzi baliba enze kubawa kuzi sinzeko waba genda kusura yo ni mwenase eza wagere kerwa mwino kuzifuna obo genzi watu genzi guru obo genzi obo genzi ok buliomu baku sasura ni woko mao aungu nkumi yao echa mati njagala manye deromba de research echa mati njagala manye echo edo chiko oinako yongela konga chigale andi ungami ni woko mao stegidiru wacho adu nkumi yao ayizi koi inako yongela kongela ko nsa sura ya parliament chema nenonyo choka gami mtandi kwa ni mbaka parliament sene zi msasura oba jia ku parliament oba taja asigaranga msasura oba atesa oba tatesa oba yebase oba atunula teziri nganga mirimu nzio na kwa kumonta batela uji waitanga story count nganga antivuo takora a reporter abili mutano omwezi nga bakusala kusente zofuna ni parliament techiri iyo temuna pastore techiri iyo fantina pastore oba yebase obo tegere chimala obo tegere mchitonutono mwena wawasasura chichimu oba parliament yari guru oba yari kololo oba zoba toze basi gara wawasasura chichimu katini wako mao mwena komao eda chika ziri tekuna ito kusawi biri ensonge indala fumu mwale sina fumu baninja kutegere mwale kurisaj eda chika tekuna ito konemu tekuna ito konemu kusawe bili so nginda la unaburumu wanabu semu juu na juwandi sewenti state of democracy and multi-partism wakafunya buru njoku state of chi and multi-partism njela kuigiza mateka atenza njia guma ambuliza chuchite geza embira yebio ufuzi demokrasia chichizi lumu abadipi mtambuza njika demokrasia mwachida demokrasia bachimanyi demokrasia abechira bachimanyi kiri atachimanyi demokrasia chichizi demokrasia demokrasia jakutunu yevi vina vyo ufuzi ambulize joe tu itunuli demokrasia nga mwise ne mbeira yevi vina ambuliza tukenda mwaka okujja bila gulinga tukenda kuna bila bila mukaga tujja ebina kasukende bikomawo bijja kwa bigozeza emyaka makumi abiri bedu ngebina bikomyeo bya komawo biri gumse mju biri mukaga je myaka kati tujja kwa bigozeza myaka makumi abiri enkole ne ebina nga bikomyeo na bulumu era nali wano sereko nga ndeta nye nisonga sereko wibina bichari bitu leka tukoli tutia tama tuwa vitekele wibina bichari bitu sereko kwanza hapa wibina mbiunga bitambula bitia kakati wiziza miaka makumi ya abiri yabiyari yabitu wana busemu ju karibi sajuka msajusi msajwa miaka abiri msajwa miaka abiri taba msajwa mkuru ya chufuba chonachi bachigazie mbili mukaga nambabu za bangi nga nyeza nga nabadipi wanwa mwanga wachari wanga wachari wadipi wanamboze konza bangi nga siwelewe mtu ndiro chichi ebina bichari bitu katiweze za emyaka makumi ya abiri kasogede ebina onaburumu onabusemu juu bitandika wakutajira nyeo jibitu se jibikulide atewe genda wisansuru kwa wisansu sami jigamu chi opposite chia kusajakula muruganda opposite amakuluga kusajakula kakati atete bicha singo tama nyo Luganda siku faa nede sivina tibifana siku na na yeka mtu atakoze abawa konyi lulibi halibito
kati jibu kumyo kato kula miaka abiri hee wikonye wukonye hee chichicho wikonye semu jigo wema sako mbumo nyoro ganda wabia wikozicho poziti yoku saje kula biali bito miaka abiri wikoze tutamule na chiruwa wiganyo kula wiganyo kula ok wiganyo kula chinde sese zampuli zanti kaso debi na wikoma u biali bito wikoze nebiongera kusajuka tuina yu PC walo ya kena chua ichia kena ni echa walubili wakotu kasera ywa sazamu ebina bino mu Uganda bili ya makumi asatu mwanaana okwe kuru okwe rumaruma okwe kutula kutula miaka abili ebyali ebito tibi hizu katibitu wa desubi kanze na mekosa chibili chigambo chamu tuina DP walu lurume ne Sebamala baga wakulira DP bombi ne rumu mwali oli agenda yali mukama wamwe ebyali ebito bina bichali bito kati miaka abiri byongera kola ki kusajuka tubadde tuli awo kibanyi ne kigwa na menvu NRM nayo ina pirao bajita Patriotic League of Uganda yava mu NRM ndaba kabanda na bukabanda bwayogerera NRM ebigambo bikwewunyisa waliwo yomita Twitter waliwo yonala byeri ya mugamba over my dead body tuweza kuwa president gwenawo inabyonywe binje nyo konze panonga bali wa kibiina kimu waliwo gwenala bya damu bibireke ebyo nze nkomyawo bireka kakati echo nkuwadde echo bano bagamba abena aremu era chuma chiyako na nkoze uyo utabawo tuwadde UPC nkuitide mwono bisa mju nkuitide mu DP lulu mene seba mara ulimwaka ndi ya kulembera DP nkulete de NRM ne nkuwa kati ina pirao ina nechawe ulima yogela birala ulima yogela mne birala nzawefu zimwe mbionye bitambula tuwadde tuli yao FDC inna lillahi wa inna lillahi Mungu na ina ajiita tuina mueno alimauti ya iseyo na ajikowola umyezi mukaga bagenda kola chibina chuzo changi unaburumu unabusemju tewali uo mbeira yona imina viafuzi binza kubeira wamu egana waliyo ebine byamanyi biri bibiri niba nechi bichira bachira democratic people's party DPP wajibata every Ghana living everywhere but no great consolidated popular party Ghana democratic people binji ebina ebine byamanyi biri bibiri Tanzania ebine byamanyi biri bibiri bobe gatta Kenya tabalina ne bakiriziganya babera wamu onabulumu chichi chirimisizi ya fiwano chichi nangambi state of democracy and state of multipartism chichi kwa wange nabandu bo bagala bibina bibiri wamu antu watambuli wamu na imu nijimuli ya bakulu semuju iye nja kungere mutemetemu kanga gwiso kumalize vyo kanzi onabulumu mzinda gugu ya medi olese ensonga enkulu enyo egulumbya abantu mu Uganda ebibina by'obufuzi bino byatandikawo mu gyataano walingawo musajja wano bamuyitanga musaazi y'omu ku baatandikira ddala ebyobufuzi naye ate ebyobufuzi bye byavaako mabega mu bataka bweyo naye nga bitandika tebyatandika nnyo ku policies byatandikira bo ku kuwakanya bayindi kubanga be batunde mwanyi n'ebintu ebiringa ebyo ebirala ne bitandikawo lwa ddiini eddiini ezimu bwe zanyigirizibwanga ne zigana kati naffe katuteekewo ekibiina ky'ebyobufuzi kakati abantu ebimu ngenda bireka nsobole okutuuka wali kuwabuuzizza abantu ne bagenda mu bibiina by'ebifuzi ebyo abamu nga tebabitegeereddeeko ddala abamu bagenda mu bibiina by'ebyobufuzi lwa kala nge mulabikidde bulungi ekibiina gye kiwanise
abala nebagenda mbibina byo byofuzi lwabantu manyia abantu abali mu FDC olwa semujunganda mbamanyi ngati mbamanyi bwaganda semujuwa abali mu FDC mwendi bwabata ali mu sirimu manyia abantu abali mu NUP nga bo bali mu lwachaguranya chaguranya lwalivamu nga nange ngenda manyia abantu nga bali mu DP lwabantu olinga aganti zirumu abatali mu nange sirimu kati ababate banaba kutegera bulungi lwachi bali mbibina era njagala okugamba wano nti ebibina byobufuzi bifukidde abantu ekikolimo ekinene kubanga abamu bayingira ngabaga katuyite mbibina bino tusobola okukyusa ku mbeera y'abantu baffe abwe bali kumpi bategedde ebibina byobufuzi kati bagenze okubeeramu ne balwanaganiramu nze mbadde mu DP banga tulaba entale ziri mu FDC ezute muli bwe baba akulwana bakatandika naye mu DP abantu bakola entalo okuva ku Semwogerere lwe yalwananga ne muzeyi byanyima bubi nnyo nga baagala na kweta bwesi ndowooza ate baagala kutunuuliganako oli agamba vaako ono agamba tavaako kati mu DP tetwagala nnyo kulaba ku Mao nga ye president w'ekibiina tuli banyivu nnyo emitima gyaffe gyonna gyasensuka mu NRM omwo nina ekintu kinalabye eggulo nekiraba naku bbiri emabega oli yagenda n'aweereza ku Twitter nambwe yinza otya okuyimirira n'oyo yasinga okuba omubi mu kino naye ng'aweereza ate mutabani wa kyeyamaani wa kibiina kati naye yataddewo ekikye kakati oyinza okwebuuza ono bano bategeera lwaki oli ataddewo ekibiina balyoke bakiyingiremu oba bakiyingiramu kuba daddi mwali kati daddi anyiiziza nvuddemu nkoze ekyange UPC eri mulango by the way waliwo ekintu ekiri mu UPC kyenjagala mbuulira abantu abantu ba UPC bonna bali mu parliament bonna ba Luganda bonna ono kazi ni wono ono mukyala wono ono mwami wono bonna bonna bali mu parliament era bonna ba family y'obote kuba nali mbuuzo bayo okulaba yaani nanga naye alina bwayita alina bwayita family y'obote kati abo sisuubira nti nno baategeera polisi z'ekibiina kya UPC bo bali ku family waliwo abantu ng'okuteekako noteekako akakofiira bwoti yaba amaze okumatira kuikali kasitara ukateka kakanti kasitara deka kofira nze mati tategedde lwacho kataddeko tategedde oba keekali akaliko kakati omulamwa gw'ebibiina abantu abasinga babirimu nga tebabitegedde kyovola bokulwanagana kungi era bikyali bito bigenze bikula naye nga bikonye omuntu ako akonye aweze emyaka naye nga takuze kakati ate Museveni n'alyoka akola okusanyawo bwe yabiteekamu sente nalaba muganda wange wano Semuju ndozalita nabitegeera ono ye yatwala amuliyati okumuwandiisa nga talina mungatto baba azibbire eyo simanyi ngaafuba aga ndoza kino kyentegedde amuliyati ki amuliyati wa FDC yagambye amuliyati kakati yagambye amuliyati jo Semuju nganda peki boy wa Anita Mong speak anze sikyeunya lwansonga lwaki sikyeunya wabanga iyo igogamo ne yamutambuza kakati wa peki boy lwaki sikyeunya nti abantu bosinga okujja wabi bwe bati bwe babeera kakati ono yamujja wabi n'amulaga n'abantu kakati takyamulabawo kakati ensi bw'etyo bw'ekolaki bw'ebeera ebibiina byandibadde birungi nnyo ng'abantu bategedde policies twandibadde tuwagira enkola y'ekibiina ekyo kyobola abantu mu America oyinza okuganda bayinza okuleeta enkola yaabwe kati walabye mu NDC yabaddeyo nibaleeta ntugenda kukola kino tugenda ku olina anti enkola sijja jikiriza naye nga wakibiina ekyo n'agivaamu kweyo waliwo omusajja amuyita Bernie Sanders Bernie Sanders mu Yudaya naye yetakkiririza mu Bayudaya kukuba
ba Hamas abawarabu tachikiriza tachagara kakati ilaya tuseno gamanti Kamala Harris kasto wangu la nobe nange yoyocho wa gira nzibino mbireka kati beba tegera polisi zizabwe buotako la polisi yu cha yu che ya gara wachiri ni wano ebibina bilimu kulia mulibera udia wa mwini kakati chovula manti tu ujubana netu yuza kati dipi teye yuza lwachi ntu chidara mururu vantu bali omubajjudde mururu dipi yo bajjudde mururu kakati omururu ogwo gwe gubavirako okulwana nono okulwana noli katugenda kulonda ogenda kulaba omururu gwota arabangako kuba oli amanyi akafuka no bakanzi jako mpedde ne gufuka mulimu mu kifo kyokuba nti kino nkikola okutwala maaso enteekateeka ey'okuyamba abantu bonna abagoberera ekibiina ye yeefaako nga ye era kye nalaba mu UPC abantu bayinza okuba tebamanyi UPC president oyo baamugoba court Supreme Court yamugoba n'alemerako kakati beebuuza kati tukole ki kakati bano bo balina ate empya gye baleese ab'FDC buba gambe nyumba yawe kabajije mwenziji amabati bagasuleri ne buruka bazikube bagende ne yingire muruka bagirekeho oba yingine je badukana yo banafune moto keyo side ne bajinyigamu ne bavuga eyo nayo nkola ampie badeteriwo kati ne wabira watu ebibina onzikwiza mu nsonge eyo naliye katongeye olina gamba we started the process of winding up the FDC cause haji kati chechiri chenziziza mu Rwanda ya gamba we start the process of winding up the FDC olina muganti omukikola mutya no itamanyina mateka kati oli ayogedde nti ono tamanyi mateka gwensaside ayinza okubanga okusoma kwe tanetegereza bintu biri mu constitution yeyo omanyi medi waliwo ekintu kyenya okwogera ku redio ya Ssaabasajja ate na semujono yakyogeddeko bwoba oli mu kifo eky'obuvunaanyizibwa nga waliwo ekiwandiiko kisome naye kakati abantu babeera ne constitution z'ebibiina nga girina kandi eyawo naye nga tagibikulanga kati oyinza n'okusanga nga badde tasomanga nti muli mu constitution ya FDC mulimu the process of winding up FDC goliwe FDC no I'm just nenze nsome kimala nyo era kyovola abanti nze bino byonna bwe bijja mu parliament mba nabisomeza ngena n'ebiwandiiko ono mwebuuzaako nyo ni mugowe waliwo kino tukole tutya bwe twali tuwakanya okuwa gundi sente oyo yani oyo mutabani wa Kaguta lwabwogu nali ne semuju ne nkisomba ne mugo ono sente zonna zizi naziba nanga imiriro okyogere kati oba tosomye naba kulonda benyini bo baletedde ekizibu ensonga ojigusa n'olwekyo lwaki mpiseeke eyo ntegeeze abantu bano abali mu bibiina by'ebyobufuzi nti nga tonnakitegeera si kirungi kukigendamu kubanga bajja kubuuza kati medi bw'ombuuza kyogenda okwogerako kitegedde kati simumbuuza dipi nyinza n'okuzibiza wano obudde njitegeera njimanyi nabisoma constitution njimanyi buli kimu nkimanyi policies zinzimanyi I understand what I'll be talking about ne singo obuuza omuntu omu n'omugwa nti nyinyonyole ekibiina kyo ne sekendi emu teyinza kuggwako aba akimaze kiba kitegeeza takitegeera kirimu bubeezi kibeeranga bw'olinnya bbaasi nge ne bakugeye genda Masaka naye nga ekyamazima togenda Masaka ogenda Jinja naye n'otabuuza bbaasi eno eragawa kati bw'otuuka erukaya ne bakugano tunatera okutuuka e Masaka ne weewuunya kati bano abakulaba be baba beebuuza oli mulamu oba nedda kakati kyekiri mu bibiina abantu bagoberedde bibiina tebabitegeera abantu bagenze mu bibiina okuwangula kangende eriye wali okuwangula kati ne bwawangula guba mugugu mu kibiina ekyo kubanga batakitegedde era Katonda yampa omukisa ngena mu parliament omwo nensangamu ne bannange omuntu embeera ejja naye ye nga gufuuse mugugu ye gwennyini tategeera ekibiina kiŋŋamba ki ku kino ngenda kuwogera ki ebiina bikyali bito
wenzijia okumalaka wenjagaru okumalirako nti ebibina bino katika nzirenze kuchafe cha yu echa dipi twali nanga UID echa aliyo akwante chakola bulunji omugaso gwa UID gwaberanga kunyonyola ekibina kya dipi kikola kitya polisi ezizacho zizichi ngera tugenda wali ku city house bulirwa kuna bakakanda abo bamuwanga kivumbi kivumbi na kunyonyola polisi ya dipi ku economy nobera nti bwono tukuchogera ko kitegedde naye kakati oli ayinzo gani nze wemfuna kadi ekibina gigunde kiba kiwedde kati oyabata kitegedde kyobola nti ebibiina ebyandikuze tebikuze kubanga ababigenze mutababigenze munga ababitegedde kye kigana kubanga Ghana ne Kenya nti Tanzania ebina bibiri waliwo wamu waliwo ekintu kye tugenda okuleta mu constitutional amendment tuchakitegeka twagala kuleta proportional representation wano ndowooza nti ejja kuyambako kubanga the winner takes all ereta nayo obuzibu buli muntu agamba kati nze njja kufiira ku ssemujube bali mbuyiza naye bwebeera proportional representation kiba kitegeeza kati eyo polisi eyasooka ojinsomesa yali Dr. Paul Kawanga Semwogerere nitugenda ku Sheraton wiki ngasomesa proportional representation kakati bwoba tubitegedde nibwe binajja ku fulo jja kubitunuulira nganda ayogere ne gundi ayogere onyomirwe boogera myaka abiri naye nga kitufu obutabitegeera oba kino kyengenda okwogera kivuma simanyi nti bagenda ne bagamba nti obukadde magezi for example naye sikiriziganya nabo omuntu tafuuka mugezi kaddiwa alina okubanga nembuvubuka yali mugezi nakadiwa n'obugezi bwe yes nibali okaba amwebuuzaako naye bwobanga mubuvubuka buli omu yali akimanyi nti gundi oyo temuli ne bwoli kaddiwa toligafuna kakati ebibiina bino okukula ekibiganye okutuuka we birina okukula byakona kakati fa abaliwo saawa zino tuyina kukola ki namwe mwakolera muli kwe kuwa omwana amatakati mwakolera muli obwongo tubulina kati tuyina okuwa omwana amata muli bukadde magezi kati tetunakaddiwa abakaddiye eyo yava ku myaka enkaaga ogenda waggulu naye omuntu nga aganye okula oyinza okumuwa supplements n'atandika okuzzaako olususu nga lulinga olulwomedi nga lunyirira lulidde bulungi naye akantu akakonziba bwokamira ddala emmere kafa kwasaka kyaliyosimanyi era gyali mu bantu abataliisa abaana bulungi kwasako naye kati kyokola omwana oyo omugjayo kwasako n'omuwa supplements n'omuyigiriza n'engeri gye balya balya balala gotambula bakikoze batya kati nali Ghana mwezi gw'omukaaga waliwo ekintu kye nalaba Ghana ekitali wano their politics is not dead or die kufana kuona si bwe kiri twagenda benali ngendedeko bebali mu buyinza ndo zabagita NLP or something kibina ekyo ekiri mu buyinza naye bali mu campaign ntugende eyo ku masi kati nga vice president ate nga yagenda okubeera president nga tebamanyi nakumanya nti ali mu kibuga bino ebyaffe wano agenda okuba president abasirikale ne bayitawo ne basooka babakuba embooko ebyabwe baabikakkanya kati n'ebyobufuzi bya wano byetaaga okukakkanya banagana bazungu abaddugavu nga ffe ampuliza ensonga gye tuliko eyakatwegattako twatandise dda n'ebirala twasoose byetwasoose nabyo nga tuli ku nsonga ya bibiina bya bufuzi kiba kyenayise state of democracy and state of multipartism embeera y'obufuzi biina birimu ebiwayi olw'obudde biina ebiwayi bingi UPC erimu ebiwayi NRM erimu ebiwayi oli yagambye muzeeyo kaddi twagala new blood kwanza onagamba gwagamba amanyi bwamuyita wakalabye akulumu nakalabye ssebo inidi ki oyogerera mu ngeri ani agambye ani anti ddiini bwentu bwetugamba ntiki nti mu ebintu mbirimu bikengako yasini kiweewa sekawangendagango ngamba ngenda ntebe naye ng'olagawo agenda kira sekawange waddawo ajja kubuuza mukama wange yasini kiwe waddawo ambuulire ampulize ejyoli yakatwegattako
mbade ndaga bakuru bano ebina byofuzi bivudde njawo kana yabyonna na nembaga anti rulume ne sebamala buli mwaka manze nkulira DP ne kibuzo kinene nyitwade zibobola bwaguddewo zibibawo ebizubinyi bitabula abalonzi abakuru bano mbade chokulabira ke biri gana yali bina bibiri ke Tanzania yali bibiri FDC yo ati yendese ku kino kino kyaji guddeko nga bombo gamba babogera na bali fetina stamp fetina letter head fetina kwa account abatalina teka machusiza ebya simu juu nsere bi uzalum hone bu simu juu chuzi chiri chinene nga tugenda kweze miaka abiri kasode bina bikomawo limwa ngamba nsereko omanyi FDC nchibina chito bina bito miaka abiri simu juu mchali bana bato FDC chali nto kwa chibina tibikote kwa gana musa musa mju jao te kulumi ya mtuwe ye tulimu kuji jao te kulumi ya mtuwe ani FDC miezi mkaka ujina wele na ye ngegenze medi nizikiriza ntanikeja natanikide okwe wazabe tuwa wade na vo delegates conference ya FDC zamba misongo wade vinyi chisemdi twice biteso musamvu munana munana biteso hivyo walo msajuli wamba samyuso nyoku ingiramu mbanda godiba tumushabe ya nyonyo devolonji wow yoyo yalinga mwakodi asomesa na mtu uli deo msajja nga mateka godiba echa mtu isiza godiba ki wanyita ki ki tumushabe ki not speaker ya nyonyo de na chema lira ya wende na chema lira ya wende kwa na chema lira tuulirizo mtu atali mufi asobolo tuulira olumuni bitayagala kuulira twaisize biteso munana ekiteso namba one kyali kya kusasira abantu bo mu kiteezi kiteso namba bbiri kyabadde kiteso namba bbiri kyabadde kya kuvumirira okutyobola eddembe ly'abantu n'okubuzaawo abantu mu Uganda efuusi enkola ya gavumenti eno mwabaddemu kiteeso ky'okuvumirira mwayi Museveni ogende Kenya n'awamba abantu bafa bakulembeza asatu mu mukaaga ne mbeeramu ekyokukolagana n'ebibiina ebirala ebikyali mu kulwanyisa Museveni genuine ne mubaamu ekyokugalawo FDC n'okutandika ekibiina ekirala ekyasinze okukwata omubabiro abantu kya kugalawo FDC na kutandika kibiina kirala kyode baliza ebibiina medi bifaanagana n'embeera eri mu Uganda tebiyinza kwawukana na mbeera eri mu Uganda abamu ku bannaffe betukola nabo ebyobufuzi batuka ekiseera ebibiina ne bifuuka nga bizinensi nga zaakusuubula kufuniramu sente era abo bebasinze okutuleetera obuzibu Dr. Mesi Jerumi yali atugamba n'atugamba nti ne mu FDC mulimu abamutuukirira nga bamugamba nti wewe twakalwana emyaka kati ogambya biye ebina bukyanga biddawo kati Mesi Jerumi yali okwesimbawo mu 2000 nga mugamba twakalwana emyaka 25 musajja alemeddewo wekyo tumwegattako ne tukolerawo enaffe ne tufuna kitufunye Mesi Jerumi atugamba sijja kwogera manya gaabwe nti abo nabo nabafuna naye nga atugamba nti ate kati tunaatera okuwangula naye ate abantu amanyi gagenze gabagwamu balaba ng'olutawo olukyali ewala n'atunyumiza bwebaali mu nsiko baatuukako nga balaba nti gavumenti erabika eremeredde era abamu ne badduka nagambako medi wano nti aji Kigongo yali atumiza paasipooti ye wano John Kazura n'agamba Museveni Kigongo ayagala kudduka kati Museveni being Museveni naayita meeting ya High Command n'aga John Kazura yali bodyguard wa Kigongo nti mbulya ebiwangambye kawungeezi era Kazura ne bamugoba kwa High Command gye basulanga otali we lunyinyitira abantu basobola okuluddukamu naye nga ate lunaatera okuggwa kati fo buzibu bwe tuyina mu FDC balumbwe bayina mu DP ne mu UPC mulimu abantu nga kibewandiise mu mutwe nti otawo lutuwana lufuuse luzibu katugende twegatte ku musajja Tito oyita ojoko nga Museveni bali mu nsiko Besi yali atunyumiza oyita ojoko baabafundiza mu ngoma eyo waye ngoma ewali River Mayanja
Baba fundiza ayo nga baba libubi ilo yito joko ya gendo kufa nga limu helikopita agenda asulo upapura waluo msaja kubaita anga Chikonyogo Kanonya. Chikonyogo Kanonya wala utawa utawuse na jane yewa ayo mbajasi bubote kati oyito joko ya jamu helikopita anga kute upapura agenda usula waganti wewe yonga Chikonyogo Kanonya ila besi jibulia yewa ayo nga muganti wewa deo nga Chikonyogo Kanonya kati ya hivina hivya febea ingine mba Chikonyogo Kanonya vanji abe wanya.